tuline maama Betty Nambooze Bakireke mwakowoledde Obuganda mwenna nti tetwebaka ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka era naye asimbudde. Tulina okulaba nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda tumanyi wa gyali watuufu tuve mu bano abantu abatubuzaabuza ng'ate bakweka Kabaka waffe. Baganda bange, mikwano gyange, ensonga eyongeredde ddala okuba enzibu. Ensonga ya Ssaabasajja Kabaka ekutte wansi ne waggulu era nga n'omubaka omukyala wa Mukono Municipality, omukyala Mukono District, Omani MP waayo omubaka Honorable Betty Nambooze Bakireke, ensonga eno agiyingiriddemu ddala. Era baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza n'okubategeeza nti buli kimu kigendera ddala mu maaso era buli kimu kirina okutambula ddala nga bwe kirina okutambula. Maama Honorable Betty Nambooze Bakireke, weebale gatta ddoboozi ly'okuli Bannayuganda, weebale kukolaganira wamu ne Bannayuganda ababanja Ssaabasajja Kabaka waabwe. Abalala Kabaka bamwesibako bwesibi, batugamba babavuma bamukola ki, naye ne batamanya nti tulina omutemwa ogw'okubanja ogw'okukuuma Ssaabasajja Kabaka. Era buli we tutunula tulaba nga tulabawo Kabaka waffe, kitukakatako okuyimusa amaloboozi gaffe tulabe nga tubuuza wa Ssaabasajja Kabaka gyali. Era nga twongera obbagamba n'okubategeeza nti mwenna abakwese Ssaabasajja Kabaka nga temwagala Bannayuganda bamulabe nga muli omwo mukwese olw'ebigendererwa byammwe, twongera obbategeeza nti Ssaabasajja Kabaka mujjayo oba mwagala oba temwagala. Embeera bw'etyo bw'eri. Maama Betty Nambooze Bakireke, ensonga y'okubanja Ssaabasajja Kabaka naye agiyingiddemu bulambalamba era asituse. Tweyanziza nnyo Mukama waffe, tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Tusaba tutambulire wano. Iri Katonda ku lwa Kabaka waffe. Era mwogwo omwezi tumutijjise, tumwagale, tumuwanike, tumuwane, tumusuute. Buganda tukolewo n'ekyenjawulo. Ffe bwe mulaba Ssaabasajja Kabaka waffe kuwulira ndi bakuba akafaananyi nga bagamba nti ali eyo ne ngamba eryo si ddungu. Naye byonna bya nnaku. Naye ate njagala gamba nti abantu abateeketeeke emirimu gyabwe girabikira nnyo mu kaseera nga waliwo obuzibu. N'olwekyo tusaba wabeerewo enteekateeka bajjajja abataka muveeyo musiriikiridde nnyo mulimba. Kati mutuyita mipiira gyabikanze jjajjange namwama nkubuulira mpita mupiira gw'ebika. Yes, naye ate ekirungi jjajjange namwama ye mukulu kati w'abataka. Jjajja mukoleewo ekyenjawulo ng'abataka, wabeerewo enkola ennuŋŋamu efulumya amawulire agakwata ku mutanda. Weewaawo madamu. Ate n'ekirala nsaba wabeerewo okusaba n'okwegayirira ku lwa Kabaka waffe. Naffe mu social media tuteekewo omwezi mulamba nga tufulumya bifaananyi bya Kabaka ebirungi, nga tumuweereza ssaala, nga tuweereza bubaka bulungi bumuzaamu maanyi. Ng'Abangereza kati we bakola baweereza obubaka obusaamu Ssaabasajja Kabaka waabwe kyalisa amaanyi kubanga bamanyi nti mulwadde era tewaliwo ayogera bintu bitali bya buvunaanyizibwa, bonna batambulira wamu. Naye lwasobodde mu kwewaliriza n'afulumako, kati yasobodde n'ofuluma n'agenda ne Bufalansa. Kama ng'olaba ebintu byonna biki biteeketeeke. Ensonga ey'okubiri
Embera bwe baya Ssaabasajja esaana nebeera ng'ekwatibwa n'obwegendereza obw'amaanyi nga tewabeera nti amawulire abantu bagafunira mu kadirisa. Gw'ogambye Ssaabasajja asiimye agenzeeko nsize ebweru ku mirimu emitongole. Ate abantu ne bagenda okugyayo amawulire ng'ate galaga birala. Bwe bakunyiigira awo gw'oba oleesa embeera eyo. Yes. Banga abantu bajja ne baventinga out muntu nayogera ekintu kye. Era ffe abakulembeze batugamba one of the things kyolina okola kwe kuba nti nokkiriza okwogerwako. Yes. Nti abantu basobola okwogerako. That is what it means to be a public figure. When you're a public figure, some people will appreciate you, other people will not appreciate you. It's just normal. Olaba ne Katonda yennyini yakera ku makya n'atonda abantu era wali abatamwagala. Olaba Yesu yajja wano n'awonya abalwadde n'afuulira abantu emmere n'emigaati n'ababuulira enjiri n'akola kino era bamukomerera ku musaalaba ne mu kalulu bakuba akalulu wakati wa Yesu Kristo n'omubbi balaba abantu abasinga obungi bagamba nti twagala balaba. Yes. Naye olw'okuba nti Yesu Kristo ye yali ku mazima kati emyaka 2024 egiyiseewo abantu bakabira Yesu basula bamukaabira basula bamukomerera ku musaalaba. Yes. Bam. Honorable, just to keep up from Wantoni, we started with you. Ono we Wantoni mulaba kino kyengambye nti abantu b'emukono basanyufu. Agambye atya yimba mu kalwa kali akayimba twagambye obuyimba bwonna tugenda bweddiza. Buli honorable please bw'owangula speakership tobanga ate okulonda ku speaker kuwadde nammwe soke tununula eggwanga onangambye tajja kunonda naye kati okulonda nga naasaalirwa n'ekyemmanyi we tunaatuukira mu kalulu ajja kuba akampa ngenda muulaga nti nno nze nsaana waliwo agambye mbu sijja kulonda neŋŋamba nga nsaaliddwa bambi naye ndowooza we tunaatuukira mu kalulu ojja kuba weekubye mu mutima Kyagulanyi mutu mumuwutaze Kyagulanyi bambi mulekeye kubanga Kyagulanyi tolina nabo ova kumwekwasa talinaawo wantu wonna wasayininga ku bintu byonna gwe byogamba ebikulabye ennaku n'olwekyo obuliddwa bubulwa gwe kyoyogera naye katukuleke naawe eddembe lyo. Honorable, thank you for choosing people's side. Nange webale kunsiima mukwano. Madamu Ticha waliwo agambye wano mpako sitole ya Kanyonyi n'ente. Eyo sitole nagimase. Agambye I want to contest for Namisindwa at Anthony Yahoo Place. Jantunyumye bw'oba oyagala kwesimbirawo ku kaadi ya NUP. Mwanyinaze nkulamusizza bambi Saalongose Buliba nange nkulamusizzaako. Mwebale nnyo mbadde mbanjulira programu eno ejja kubangawo buli Sunday ssaawa okutandika ssaawa emu nga mbutuufu nja kuddangamu bibuuzo byammwe wano. Oli agambye nti njogereko Kabaka waffe Ssaabasajja gwe natandikiddeko ne ŋŋamba nti bannange ffenna tusabire Ssaabasajja Kabaka ate tufube okulaba nti n'ebigambo ebiweebuula ebivoola ebinafuya Ssaabasajja Kabaka tetubiiwa makulu era omuntu yenna abiteeka ku mikutu gino ffe tumuboole. Kyokubiri nensaba abataka bajjajja batuule balungamye Obuganda abantu bababuulire ng'ebifa ku Kabaka waleme kubeerawo ebyo bya mbeera y'abantu kutandika kubanja Ssaabasajja Kabaka kuba ate kitukakatako bwe tutamulaba kitukakatako ng'Abaganda okubanja Kabaka tumulabeko. Oli agambye ayagala kaadi ya Nuupu mu kiseera kino tugenda mu maaso ekibiina kya NUP kiri mu kuwandiisa bammemba n'ogaba cards kisinziira mu lukaki mw'obeera mulimu omuntu baba bamuyita registrar munoonye mu kitundu kyo. Bw'oba oli w'emukono genda wali mu kavule ku ofiisi yaffe oba oginoonya ne mu bitundu ebirala ku ofiisi za NUP ez'enjawulo waliyo ba registrar kyagenda maaso n'okuwandiisa abantu ne siringi z'olukumi ate tokkiriza kugulira kaadi ya Nuupu gyegulire gwe wennyini.
lamba okusaba n'okwegayirira Katonda ku lwa kabaka waffe era mwogwo omwezi tumutijjise tumwagale tumuwanike tumuwane tumusuute Buganda tukolewo n'ekyenjawulo ffe bwe mulaba Ssaabasajja kabaka waffe kukulya ndi bakuba akafaananyi nga bagamba nti ali eyo ne ngamba eryo seddungu naye byonna bya nnaku naye ate njagala gamba nti abantu abateeketeeke emirimu gyabwe girabikira nnyo mu kaseera nga waliwo obuzibu n'olwekyo tusaba wabeerewo enteekateeka bajjajja abataka muveeyo musiriikiridde nnyo mulimba kati mutuyita mipiira gyabikanze jjajjange namwama nkubuulira mpita mupiira gw'ebika yes naye ate ekirungi jjajjange namwama ye mukulu kati w'abataka jjajja mukoleewo ekyenjawulo ng'abataka wabeerewo enkola ennuŋŋamu efulumya amawulire agakwata ku mutanda weewaawo madamu ate n'ekirala nsaba wabeerewo okusaba n'okwegayirira ku lwa kabaka waffe naffe mu social media tuteekewo omwezi mulamba nga tufulumya bifaananyi bya kabaka ebirungi nga tumuweereza ssaala nga tuweereza bubaka bulungi bumuzaamu maanyi ng'Abangereza kati we bakola baweereza obubaka obusaamu Ssaabasajja kabaka waabwe Charles amaanyi kubanga bamanyi nti mulwadde era tewaliwo ayogera bintu bitali bya buvunaanyizibwa bonna batambulira wamu naye lwasobodde mu kwewaliriza n'afulumako kati yasobodde n'ofuluma n'agenda ne Bufalansa kama ng'olaba ebintu byonna biki biteeketeeke ensonga ey'okubiri embeera bw'eba ya Ssaabasajja esaana n'ebeera ng'ekwatibwa n'obwegendereza obw'amaanyi nga tewabeera nti amawulire abantu bagafunira mu kadirisa gw'ogambye Ssaabasajja asiimye agenzeeko nsi z'ebweru ku mirimu emitongole ate abantu ne bagenda okugyayo amawulire ng'ate galaga birala nga muyi bwe bakunyiigira awo gw'oba oleesa embeera eyo kituufu yes banga abantu bajja ne baventinga out muntu nayogera ekintu kye era ffe abakulembeze batugamba one of the things kyolina okola kwe kuba nti nokkiriza okwogerwako yes nti abantu basobola okwogerako that is what it means to be a public figure. When you're a public figure, some people will appreciate you, other people will not appreciate you. It's just normal. Olaba ne Katonda yennyini yakera ku makya n'atonda abantu era wali abatamwagala. Olaba Yesu yajja wano n'awonya abalwadde n'afuulira abantu emmere n'emigaati n'ababuulira enjiri n'akola kino era bamukomerera ku musaalaba ne mu kalulu bakuba akalulu wakati wa Yesu Kristo n'omubbi balaba abantu abasinga obungi bagamba nti twagala balaba yes naye olw'okuba nti Yesu Kristo ye yali ku mazima kati emyaka 2024 egiyiseewo abantu bakabira Yesu basula bamukaabira basula bamukomerera ku musaalaba Bam, Honorable, just to keep up from Wantoni. We started with you and we Wantoni. Mulaba kino kyengambye nti abantu b'emukono basanyufu. Agambye atya yimba mu kalwa kali akayimba twagambye obuyimba bwonna tugenda bweddiza buli honorable please bw'owangula speakership tobanga ate okulonda ku speaker kuwadde nammwe soke tununula eggwanga onangambye tajja kunonda naye kati okulonda nga naasaalirwa n'ekyemmanyi we tunaatuukira mu kalulu ajja kuba akampa ngenda muulaga nti nno nze nsaana waliwo agambye mbu sijja kulonda neŋŋamba nga nsaalidda bambi naye ndowooza we tunaatuukira mu kalulu ojja kuba weekubye mu mutima Kyagulanyi mutu mumuwutaze Kyagulanyi bambi muleke kubanga Kyagulanyi tolina nabo ova kumwekwasa talinaawo wantu wonna wasayininga ku bintu byonna gwe byogamba ebikulabye ennaku n'olwekyo obuliddwa bubulwa gwe kyoyogera naye katukuleke naawe eddembe lyo
Honorable, thank you for choosing people's side. Nange webale kunsima mukwano. Madam Teacher waliwo agambye wano mpa ku story ya Kanyonyi n'ente. Eyo story najimase. Agambye I want to contest for Namisindwa at Anthony Yahoo Press. Jantu nyumye bwoba oyagala kwesimbirawo ku kadi ya NUP. Mwanyinaze nkulamusiza bambi Salongose Buliba nange nkulamusizaako mwebale nnyo. Mbadde mbanjulira programu eno ejja kubangawo buli Sunday saawa okutandika saawa emu nga mbutuufu nja kuddangamu bibuuzo byammwe wano. Oli agambye nti njogereko Kabaka waffe Ssaabasajja gwe natandikiddeko ne ŋŋamba nti bannange ffenna tusabire Ssaabasajja Kabaka ate tufube okulaba nti n'ebigambo ebiweebuula ebivoola ebinafuya Ssaabasajja Kabaka tetubiiwa makulu era omuntu yenna abiteeka ku mikutu gino ffe tumuboole. Kyokubiri nensaba abataka bajjajja batuule balungamye Obuganda abantu bababuulire ebifa ku Kabaka waleme kubeerawo ebyo bya mbeera y'abantu kutandika kubanja Ssaabasajja Kabaka kuba ate kitukakatako bwe tutamulaba kitukakatako ng'Abaganda okubanja Kabaka tumulabeko. Oli agambye ayagala kadi ya NUP mu kiseera kino tugenda maaso n'oku ekibiina kya NUP kiri mu kuwandiisa bammemba n'ogaba cards kisinziira mu luka kimwobeera mulimu omuntu baba bamuyita registrar munoonye mu kitundu kyo. Bw'oba oli w'emukono ogenda wali mu kavule ku ofiisi yaffe oba oginoonya ne mu bitundu ebirala ku ofiisi za NUP ez'enjawulo waliyo ba registrar kyagenda maaso n'okuwandiisa abantu ne siringi zo 10,000 ate tokkiriza kugulira kadi ya NUP gyegulire gwe wennyini.